Ika ziri asatu ezise kusawa isatu ezencha ya lero kulisayo kuva mkumu lako kwa wazo kuva ngocha inafe ku BBS Telefai na yafe. Program zuka nensonga yegenda mumaso ninja kwa kujukiza nto unakumulindo lwa lero na kuzomwezi ziri abiri musatu lunaku lwa kutanu tugenda kupeda Kaliisoliiso Dinner wali kukaranoga resort. Ae usabala, so niteka teke ya wanafiba na rotale, ila insonga jituriko unaku olwalero. Mituwala satu, gwe ya tanaba kubanga ofuna tiketio, gendo jifune omuntu omu, ate mungeri emu nawe. Ayagalo kugula tebo emeza, iliku milioni satu. Na atila mungeri emu nyogalo kujukiza ntu weekend eno, BBS Telefai niafe, genda kutusako mpira jama saza. Na wechito, charimu, mkwata finals, zisembayo, jangu, osikari kutelefai niafe kwa bobera, osubo kulabi sazario, nga genda maso, no kuitao, oba no kulemelewa okuitao. Feba kugu mubye mizanyo, ya tukusako enteka teka eyo. Ilaja kutegeza, nti neyo muyimbi, achasi nze wano mugwanga, na kuhuradia inayo concert, ilia okota Afrikana, ye kabisi kandagala concert, David Utalo, ni mitualo satu, kwa ya galo kubanti otula mfe abanji, ate mungiri emu, ya galo kubeda mu VIP, oja kuwe mitualo etanu, kwa ya gala, okubanga, ogula tebo, na oja kugula kumilioni bili izoka, enteka teke ye gende mumaso, tumaza wana feba state sites, banono naboi bakutusa kwa program eno, ya ziku kaniso, nga bagamba, ntifuna sente, bitundwa na kubuli chukumi, baba kuteleku nkaga, ato gende maso, no kuzimbe nyumba, mshunu kwa ya gala kubanti ujizimba, oyobengo va muzigo, baina katika ba ya muzigo ntai, okusoro kula vantibai amba abantu kubanga basula bulungi. Mstudios, andi ne Rotary and Joga, ate mungeri emu ne sister na Lumansito geda kunsonga yenkozi sister. Oinzo tu sigile chifana njikati tutusewa tuvude yeri tuaduke misinde mfunda ezuwera mkadu wafe omulangira wasajja yomu kubadu saba kula baze baduka wede misinde jituduka mkadu wafe kardinali wamala aduse misinde nelaba kone onarebo Robert Chagulanyi na iya jituduke misinde mungeri emu tubadeno koze motoka kwe mfunda ezuwera bakade bafabagenzi Bishop wa Masaka ne Archbishop wa Kampala na babade na Femonte kateka eno nevika na itu wade kona ye ne Msenyori Kasivante monte kateke ne ukulaba ntusonda ensimbi omuntu yebuza ezuzo na suze tusonda so fatuko ze wochi tulikuchika tulikulevo chi kati okusokera dala njagala okusima buli muntu yenna yali akuteka akute na akateka kukizimbe kino olw'ensonga eyo wabula ntino atete tuyinza kujjawo nteekateeka za Mukama olw'ensonga nti COVID-19 bwe yajja yakosa nnyo entereza olugendo luno lwandibadde lususse nnyo wano naye ekyo kyakolaki kyaleetamu kyakosa entereza nga bwe yali etegekeddwa kubanga waliwo emisinde egyali gitegekeddwa gyonna olunaku lwennyini lwagwa mu total lockdown eyaliwo naye kakati era nga bwe mulaba ekizimbe waliwo abaali batuwaddeko amataffaali ne seminti ono akola ebya bulijjo kyobola nti ekitundu ekimu kisituse naye waliwo ate ekitundu ekimu ekyetaaga simenti oli omugumu tekinnaba kusituka kuva wansi naye nga tusuubira nti nno ekyeggulo kino ekigenda okubeerawo onaku olwaleero sente zinaavaamu zigenda kumala okugyayo ekitundu ekyo ekya wansi ekyalo ekisigaddeyo ate awo entereza alese ekikumi oba ebibiri tube nga tutambula tudda waggulu ekitegeeza nti singati yali COVID wali wajja kubawo entekateka endala ez'enjawulo abantu nga basobola okuyita basobola okweyita sente kuba omuntu ayinza okwebuuzanaga nti ha Kaliisoliiso Dinner webeeranga ya mitwalo asatu omuntu omu nga meeza ya miliyoni satu waliwo bamukiibi abayinza okusobola sente ezo ne waliyo basozi nga yayagala wakiri batuweeyo concert ey'ekkumi baki batuweeyo emisinde ng'owetaana asobola okudduka enteekateeka ezo zigenda kujja mu kaseera kano ddala nga tuvudde mu COVID. Enteekateeka ezo zijja kubaayo ate kirungi okyogedde nga Rotarian ali wano kubanga balina engeri gye bayiyayiyamu engeri y'okulaba nti nno ebintu bigenda mu maaso si kutunuulira abo bokka abalina obusobozi naye n'abalala abatalina busobozi obutonotono basobola okuleeta
waliwo ababadde bajja nga bayambako okusokera ddala oba katugambe waliwo abalwadde betwajjanjaba abako mu budde bwa COVID ne bagamba tukozeeko ki n'aleetayo ky'asobodde abo nabo okugenda nga bagattako ku mulimu guno kakati newankubadde mu bbanga erya COVID tewali mulimu gw'amaanyi nnyo gwakolebwa oba activity nene nnyo yakolebwa okusobola okubanga sente zeeyongerako ezizimba naye era tubadde wabaddewo abajja nga batuwa mpola mpola okubanga atino kakati ki ku akawunti kuliko miliyoni zituuka mu kikumi kati ekiggulo kino bwe kinaggwa tuba tuwongererezaako ate tukole ekyo kye tubadde tugamba ekikyabulayo okusituka. Wewawo atulaba ebifaananyi ebyo byokulaga omulimu nga bwe gutambula wadde gwaddako emabega olw'ensonga ya COVID naye okuzimba kwaddamu okutambula era nga tusuubira nti ensimbi zino ezigenda maaso n'okuweebwayo zigendera mu kulaba nti batereeza. Sisa atugambye nga batandika omulimu guno ekifo kyali kitono nnyo naddala ng'otunuulira ebisenge mwe bayinza okujjanjabira abantu ng'ebisenge ebyo bitono nnyo ekitagambika kati baagala okukola ekintu ekinene nga n'ebyuma bitekebwemu omuntu asobola okubanga bwajja awo ate asobola okujjanjabibwa obulungi n'okusobola okutaasa obulamu bwe. Jala tugende wa mwami Joga, ensonga ya Kaliisoliiso mukwatagana mutya ne Kaliisoliiso okusobola okulaba nti ate nabo beegatta butereevu ku nteekateeka eno? Rotary tuyina tuyina membership oba abantu baffe batambuza bangi nnyo nga n'omu ku bo ye deputy katikkiro wagwa atomuwanika w'enkuluze w'egganika lya Buganda mwami wagwa Nsibirwa oyo abadde musaale nnyo okutuyunga ku bwakabaka n'ebitongole byabwo mu kuyamba entegeka zino era twebaza Ssaabasajja katikkiro n'obukulembeze bwonna kubanga eno edition oba gundi edition ya kubiri ya Kaliisoliiso yateekebwawo kuba eno brand ya CBS si brand ya Rotary ya Kaliisoliiso baasalawo ne bagamba nti nedda emu teyamala kuba emu eri yasooka twagiggyamu obukadde obwasoba mu 17 ne buteekebwa mulimu guno ku mulundi guno emeeza 10 tusuubira nti obukadde 3 ng'oggyeeko ezitegeka oboolyawo tunaafunayo obukadde 2 bwe twongera mu mirimu. Essente ezo n'ezikuŋŋaanyizibwamu ntegeka ezo ezijja ze zikoze omulimu ogwo gwe tubadde tulagaawo era tusuubira nti partnership ne Buganda ne Rotary partnership nnene ddala ate nga tukimanye nti Buganda yali wano obwakabaka bwa Buganda naye buyamba Uganda yonna n'olwekyo bw'okwatagana ne Buganda ate nga Buganda yeeraze nti emirimu gyayo egituukiriza ekwatagana n'ebigendererwa bya Rotary tuyina partner ddala gwe twenyweza ne twekwatako nga Rotary kubanga tufaananya ebigendererwa n'olwekyo ky'obulaba nti twesibye mu nkuubo za Buganda nga Rotary twesibye mu bitongole bya Buganda ate nga abaweereza abasinga abakulembera ebitongole ebyo era nabo ba Rotarian n'olwekyo twanguyiddwa era twebaza Ssaabasajja ne establishment yonna okulaba nti batuwadde omukisa okutuusa obuweereza eri bannayuganda. Wewawo tweyongera okweyanza mukadde waffe PGD wagwa Nsibirwa eno bwe tumuyita mu bana Rotary naye ate eno mubwakabaka wa Buganda mukadde waffe omumyuka wa katikkiro owokubiri ate era mu ngeri y'emu ate era ye mukadde waffe yaziyunga enteekateeka eno ku CBS tubaza CBS FM era abali mu nteekateeka eno nadda programu ya Kaliisoliiso waliwo ekifaananyi kibadde tugenda maaso n'okubanga tulanga Kaliisoliiso Dinner okuli abakola programu eyo basatu okuli mukadde waffe Aji Abe Mukibi ate era ne PCDiani Baagala okunokosa ne Aji Kawenja Abu Kawenja abakola programu eyo abakkiriza naga nti wadde tukola ekijjulo kino mikwano gyaffe abatuwuliriza abatwagala ennyo abatukiririzaamu bwe tukolera emirimu egy'enjawulo ne tubayita ne bajja nabeera ku kijjulo ku mulundi guno wabeewo ensonga enkulu ekulemberamu mu nteekateeka eno ensonga enkulu gye baalonda y'eno ey'okulaba nti beegatta butereevu ku mulanga gwa eddwaliro ly'enkozi era ku mulanga gwa bannalotale okwongera okulaba nti batereeza embeera eno era balanze enteekateeka eno nga olunaku olwaleero lwewagenda okubaayo ate Kaliisoliiso Dinner ebisanyusa bingi. Kaliisoliiso Live olunaku olwaleero batugezezza nti bo bennyini bagenda kubeerayo naye mu ngeri ey'enjawulo
balina segments ezenjawulo, balina akawakati, balina engombo, balina buli kimu. Kati ati abagenda okujja bagenda okuvaayo n'okukola ebyo nabo okunyumirwa. Afrigo band egenda kubeerayo bulungi nnyo, abayindi bagenda kubeerayo mu ntekateeka ez'enjawulo. Ndoza nawe enaku ogenda okuleeta nga tutuuse wali. Nsabira Ssebonka yeye. Ne sister enaku agenda okuleeta. Kakati tugenda kuba tunyumirwa mu ntekateeka eno eya Kaliisoliiso Dinner, nenga nkutegeeza tanaba kubanga oyita sedezo, funa mitwalo asatu gwe omuntu oba mwekunganye mwawo. Mufune tebo mubenga mujja okubeera mu ntekateeka eno. CBS FM entekateeka ejirimu nga tuyita mu Kaliisoliiso. Programu eberayo ku 8:00 essaawa ebeeremu n'ekitundu ku makya paka saawa 2 baba kutusaako ensonga ez'enjawulo. Ne ba clients mweyongera okubeera mu programu eyo kubanga nkulu. Tekuma bukomi kusanyusa kuyigiriza wabula ate egattako kubage na maso n'okugiwuliriza ate n'okuyamba bannansi. Sista nga nkoma weewuwo. Munte kateka eno. Walu munte agama nti sister, echa mazima sina mitwala asatu. Echa mazima sina milioni satu. Na ye kati account chikuwe nyizo kuteka sente. Nenzi sindika, nemuzi sangako, ngeinsonga ya sente ezo ya kuzimba duwari orienkozi. Yes, account weri, iranga we nachoge dekeda, ni mabudiane sente zili wo. Eri nyeri ayo, eri nkozi, Nkozi hospital project account Nkozi hospital project account Number eri asatu mubiri zero biri mukaga biri atano musatu ne biri mukaga Mukaga. Wewao. So, entekateeka eno, ya Kaliisoliiso Dinner, oyinza kugenda butereevu ku bank. Tukawo sendale bank? Esebu. So, wogenda mu sendale bank yonna, n'obagamba nti nze, sente ze ndese, nziteeka ku project y'enkozi, hospital. Account eyo bagirina, era osobola okuteekako sente butereevu. Era ne bazifuna, ne basobola okubanga ate bongera okuyamba ku ntekateeka eno. Sister, ngojeko entekateeka eno ya kuteka kwa account ku hospital kwenyini kudwaliro tuizo gamanti afi tuli somero oba tuli company twagala okujja okukyala kenkozi ate tulabenge jinuzo kusupportinga mu entekateeka eyo eye nkola weri yatukwala tutya okusobola okukikola enkola yandiba simbi nga bwenjiwulira era ndowooza eyinza okubanga ekoleka nga bwe amasomero gagenda nga gakyala mu bitundu eby'enjawulo nosa tujja kuteekawo entereeza nti notukwatagana n'amasomero ne bakunganyamu abaana abalina omutima omulungi n'okwongera okuzimba omutima guno ogw'okuyamba okuwa omukono munno ali mu buzibu okuguyiza abaana abato mu baana abato then tujja kwatagana n'abamasomero kyonze ekyo kirungi waliwo n'ebitongole ebyennyini ebiyinza okusalawo emiganti nenaffeke ku mundu guno ketugendeko nkozi hospital atulabe simanyi oba bajja kuba baanirizibwa kubanga basobola okukola enteekateeka olunaku ne bagamba tujja kubweruti okusinga tutera okukyaza nga aba Lotteracts bava mu university ez'enjawulo naye nga okusingira ddala bube bajja batera nnyo kuyamba balwadde naye abandoza bali abakulu be basobola okuba nga bava maka n'okuba nti bayamba ku ddwaliro lyennyini njagala mukama wange Rotary Club eyawomamu omulimo guno okulaba nga yegatta butereevu ku nsonga ni yagaliro tugisosowazeemu mu kaseera kano twagala otwongera okugituweeko bakagulawundi n'ebyesobodde okukola projekiti ezenjawulo zisobodde okubanga ekola Rotary etukulembera mu projekiti eno oba anka club kubanga mu Rotary buli projekiti ebeerako club egikulemberamu yes egireze eno bagiyita Acacia Sunset club ntonyo president wayo yalibaddewo wano naye kaakati projects zino bwe ziyinga club ne zizitowa nnyo ate tuyina mechanism ezisitula n'ezitwala ku country level yes. Nebeera nti tufuna abakulembeze nga ow'ekitiibwa PDG wa Gwansibirwa nebeera nti ate esoolobye ku club etuuzibwa mu club naye ate ng'eyina obukulembeze obw'enjawulo obugiwa visibility oba ekifaananyi ekinene mu Rotary
ne musako zizaffe ze tuyita nazo. Club ya Kashia Sunset, nze no w'ekitiibwa Waggwa tuva mu Rotary Club ya Kampala, Kampala North. Nga club zine enkadde ate ze zirere ento mu kukola ki mu kutuusa obukulembeze obulungi n'okuwa direction eza projects zino. Tukola ebintu bingi nga ojja kumbuuza nti kaakati ebikolebwa mu gundi ebintu bya accident olaba ward naye bigenderamu ebintu bingi nnyo. Bigenderamu rescue n'obeera nti kutaasa mu mbeera ezisooka zino nga tebanatonnatuusibwa mu woodi kubanga bwe zitaba nnungi batono nnyo abatuuka mu ddwaliro nga balamu. Twetaaga ba paramedics, twetaaga centers ezaagundi eziddako ezigenda n'ogenda n'olaba nti otyo ku luguudo lw'e Masaka katugambe empiki tugenze kayabwe tugenze wali okuyita Mulerwa paka mu gundi nga otuyinawo rescue teams ezibeerawo nti baleme kujja kukukasuka ku kipika up kyaffe nga bw'okimanyi ate ng'obujjanjabi bwetaaga bwanjawulo nnyo naye ate bakukasuseeko n'emirambo byonna gikunyiga ndowooza embeera ogirabe yakavuyo n'entiisa abantu ne trauma gye bafuna nga olaba omusaayi gukutiikira guva mu buli ango kaakati embeera eyo gye tugezaako okugyawo nti omulwadde akwatibwe mu kitiibwa era eno project si yeesoose kati ojja kwesanga nti bwe tunaatuuka ku ezo nti paramedical centers naki ojja kwesanga nti tujja kurikuruutinga ate kerabu ndala wesange nga kyengera wesange kirabu ng'eyemaya wesange kirabu ng'eyawa nga ate nazo zenyigiddemu mu ngeri ey'enjawulo kubanga eno si competition si gamba nti tuli mu kubiisana ani asinga okuliyamba wabula buli omu kyaba akutte kireetawo enjawulo ey'amaanyi webyo ebikolebwa n'olwekyo Akashia kyonsabye nkikoze nti Akashia Sunset Club tujyebaza olw'okugenda n'ezuula oba n'evumbula projekiti eno n'okwetaba mu ntegeka n'obukulembeze bwe tutuuse kati mu kutambuza. Tunoonya obuwumbi 7 naye tofa twakatakulako kitono nnyo ndowooza tuli kawumbi nga kamu n'olwekyo tutambula ng'ekkovu mu mbeera eno naye kuba mu ekifaananyi oli yakusuubiza n'akugamba nti nze bw'otuukira ebyange ndiredde naye ate gwe oli mu kwekulula n'olwekyo ali gyewali ng'awulidde ng'olaba obulemu bwe tuyitamu kaakati okunoonya ssente 10 ne gavumenti twatuuka ne tugamba nti ebintu bino emirimu gino gye tukola ne gavumenti yalibadde evaayo naye ne tukola ki netukwatirako mu kuzimba muna ddala ng'olina omuntu asuubiza ekinene akati senga tuvaayo oli n'agamba nti nze nina ensawo za seminti kiri ky'obuuziza nti oli asobola okujja n'agamba nti ntonye ensawo za seminti 5 n'azireetera ku mmotoka n'agamba nti zizino sisita tujja kuzaaniriza nnyo bwanaazibula era abatonye materials nabo gyebali bwe ziba zituukagana n'omutindo ogwo gwe tukozesa mu kuzimba ekiwundi ekyo twewe emyaka 2 naye kati ndowooza tuli mu gwakusatu tuli mu kabumbi kamundo zamula bantu olugendo olunene tuyina entegeka endala ezijja ezigenda okusonderako ku MTN mobile money ku mobile banking networks eza banka nti n'oyo asobodde okuwaayo 12,000 3 5 abeere ng'aweereza ate ekizibu kino muleme kulowooza nti kyabannamasaka nze ndi musajja munnakyaggwe we naggalama naye simanyi mbeera weri nsanga kyova olaba nti weri nja kujenyigiramu mbagaanye nti abatanzania baafiira mu Lwera teri yali amanyi nti bajja kumbaga naye bambi ekizibu kyabasanga mu Lwera n'olwekyo lema kwesulubabba kulowooza nti kino kizibu kyabannamasaka ate nabo bebo beekunzeemu tubawulidde shoba zikoleeza bannamasaka tusoose ne Masaka banafa abayita ku luguudo abo kibakwatako kinene ate tudde ku Kayunga ku Lugazi tudde ku Kayunga tudde ku Luweru ebyo byonna tubeere nti ensi yaffe tuyina bye tuumukululo gwe tuleka gwe tulaga abaana n'abazukulu. Weewaawo tuyinza nnyo tweyanzege mukulu joga ndoza usibule lumu naye nga oyinza okukungayo ku Rotary Clubs endazo gamba nti mwe muleti na mwitebo ejjule bwata nawa kujuza abajuziza osobola okubebaza nga Kampala North bo mbebaza bo bavaayo n'amaanyi ag'enjawulo Akashia Sunset nalabye emmeeza babadde bakyalwana n'emmeeza yaabwe esooka emu naye tubatwalanga ekyokulabirako Rotary Club kiwaatule waliwo Rotary ze tutanafiiringa mu ntegeka eno naye nga tumanyi nti mu ssaawa eno esembayo wakati w'essaawa eno n'akawungeezi mujje tusanyuke
atenga tulike chenja ulo chetukola. Wewa, mienga tankiru, nange kati dobozi ndireta, anze director PR, ban nange nsonga tujimalidize, doza tuwe kwa tayo basatu banaba tanu mukaga, tuwa tumaze meze yone yungi vila yo, ya milio ni satu zoka, sende zo zivirenga zifunika, nyota klabu zenda nazoze yungi kunteka tekeno, watanda kufuna tiketi yo, fukukulaba anti ojifuna, sobo kubanga tuwako chetukola, cause ya makuru, tugenda maso no kuzimba Edward sister ngo maliliza njagala akatalekeka ko inzo kuwa ku nsonga eno nabantu okungira kubaita babede mu Kaliisoliiso Dinner nakolwa lero webale nyese webalire dala omulungamya wa program eno ntino okusokera dala ekindi ku mutima bade nsaba ensonga ene twaliwe nga nkulu eranga loteria ni bwachogedde ko ntino tumanya woletagira buyambi aliba mama wo aliba mwana wo aliba mukwano go alifuna ensonga eno naye nga mkubiriza bannayuganda okubanga ntino omutima ogwo omukono munno nga aseerera obanga agudde gutuyingiremu tusobole okwesitulira awamu wewawo assistance mademba labalamu era nebaza bonna baze nebajja okudukira era basasudde nebaza amasomero agenyigiddemu nebaza ebitongole ebyenjawulo baloterianism nebaza nnyo era n'abantu bonna abalina omutima omulungi naye nga emitwalo asatu gakya abalemye okuweza naye waliwo abasobodde okuleeta ebiri ebiri ne bagamba kati gwe munnaffe genda otukiikirire kakati sisita mbadde mbalabala mwana katono nnyo mu nteekateeka eno nga tugambye ebintu ebikalo bisobola okujja program eno zuuka n'ensonga erina abasajja abagiweereza bali babiri nze mukiibi ne mukulu lugonvu tuina producer wafe bamuyita Ntambi jali eyo Bobu Ntambi tuina yo mwami abeera ku sound bamuyita Adam Sozi tuina yo Steven ali mu byuma eyo ne jali kakati producer wafe Bobu Ntambi Adam Sozi Steven jali eyo munange gwe nkola naye nange tujja kwekwata kwata tufuna olunaku tujje enkozi ni mikwano jafu bane timu yafu wachi itu je ni nsa watanu za seminti programu enu zuka ni nsonga tuja kwa nite kateke tuje kuduwa dilo lienkozi watu nazitake kuka pick up tuzitekeko tuzirete nga wemba menyeje baliba sajia baguliza bulungi nsonga enu wajia jigo beneda tuja kuja tufuno unako tulabenga tuja ni nsa wezo watanu kugatako atinuza nitefai na mjajiri onakurumu, tujia tubachari leko, tuza nyemo mpira na mwe, tuza nchukola nikoruo, nenga tuchukoze kuwa programu enu ya zukuka nensonga. Insa watana, tujia kuzinonya, tujia kufuwa angabo tusobola. Tujia kusobole sa, nensonga yu tujitukirize bulonji. Nga tumaliliza programu enu, kakasa ntomanyi di rogenda kufuna accident, ya tumanyi uwa joigenda kukusanga. Je inzo kukusanga katonda kuyambe wabenga wali Edward yosobola kuyamba na ye bobosu bodokuli edobozi lino ti Nkozi Hospital eri munteekateeka ya kuongera kuzimba awajanje bila bana faba kudde ku accident atenga nteekateeka juide bulungi ya Kaliisoliiso Dinner nako lwalero osabutere bokubanga otwega tako nogula tiketi yo ku mitwalo asatu oba nosalawo nogamba nti inze katika nkodi nteekateeka yo kubanga ngula tebo nokugamba nti nedda njagala buterevu mbedenga Edward lino nyenge jende kwa samu ku project yeno kijja kola makuru kubanga tumanyi di rogenda kufuna buzibu ngoli kukubo yonna jori banjono beroli na waje bayinza okudusa mangu okubanga bakutasa tusingalo nako lwalero Kaliisoliiso Dinner Karonaga Resort isawa wandu za kasabu nazi babwe buti okuya sawa 12 nga bagudoda nga tuluge na maso nentekateka eno nze Morris Mchime Mugave wakazi okusigala ngola batele fine ya fe ayikatonda kuma maso moji. Zuko